tutu se wa mzee iwono tutu sere na mudaba oh wow wanna bane ngasa so balaba nafe tusanyisa kusanga mzee ngamusanyu kete banange amina sebo obulamu bulungi obulamu sebo bi yeba liko mpereza ako sebo bina sembo kubera wano bantu wala misinde eh ansonga chate ati wango baganya ekyo tubashimanya ekyo bashimanya ye kitufu wango baganya nabantu bo nesize na ino musango kansubire banga limaze ngate tukusizinkana uwe kuba mu komutima bwe nabadde yagendi umchalo uno jamira chobala banze naye bonana genda chakala nyibonana genda nakatiro mu ntoda kuchewa nese gusha ndi mbire Jamila ni songa zia nyunye demuko. So kunu nyo na mkatono, wanayongereza. Chitufu nite umchalo ya agenda aliyubuto. Uono. Hei, ya ino mtu hatine. Eluyuto, ya amanyi akakasa lugo. Jicha akakasa. Ila ngama, timutufu taina wakunda. Taina wanza kuliza shi. Lugo. Lugo. Mwuchitekira. Njulida. Kati. Kayogere songa zo zulide. Yange mtufu uto la mzei, tudewa mzei vyo nevi alivo. Mbimu nyonyole. Bwari mtu nyonyole mpulivi ayogela. Kakati sebu tu agenda nganti manyoli mnivu. Na otu goba bubi njene tufuruma wana. Na esewe chinde senzi ze kweto ondila. Nsabu unso nyewe. Vyo nevi alivo kumuna agena age mwenyini vyo nevi wa manye yako. Kuba kati olubuto lweyongedde okkula ate nga lulu. Tolina wamu tolina w'oyinza kubeera? Ew'okubeera we wali naye nnyinza kubeerawo nga siri lubuto. Ate wali oyagala kubeera wano olubuto olwo? Mbadde nkomyewo nsaba onsonyiwe. Mbeere naawe mpaka nga tukuza olubuto. Kale ngeyagala muzeyi. Kati nabagenda wala. Ebyali waso ka mwe chaba goyo chimanyi mwali mwagala kuba mzee yese kati akakasa atya ntogomi okumuttu anesige wesi zikubera bitwayogera lulina kati bitu byali bigambo na kati era bigambo ande bigambo ne mbiria mwaso ka kati nga kasanga size mubba seka kwakalika kulumye ko okalabo kaduka Nsonganze wulide. Tengeri jayo mwana omuto. Ndabanga lya bali mu buto. Ngesi bachagira ate bali mu kigurupu. Bali nga mivuyo. Ngebintu balaba biki? Bira be bachi batyo. Muzeyi mbadde nsaba. Esebo. Ndaba oli omuzadde. Ate bwe kiri nti nkola ebigambo bye biraga. Byogera bikakasa. Ano le munne yadasinga okuba omubi. Kuboita mchala mkulu. Kuba omuntu wabanga dalali mwako obuntu. Ye bwe twabeeranga nga bayomba. Yawuzanga kimu olwono oluvemu. So nga ate yandigambye ayange gy'olina olubuto. Ate ng'ono mwana muto. Nange omuzeeyi kamukole ki? Kamuzaalire abaana abaana bameka? Babiri. Naye okumanya lutyo ng'ali mubi yawuzanga kimu? Omwana mufiirwe mufiirwe. Omuzeeyi bw'okirowoozaako okirowoozaako ki? Kale. Nga bwazze okwenenya ate teri atamanya bubiibwe ate teri atamanya musango nti gumusinze kati naye nga bwe yakifulutte mutima nti omusango musinze kamusonyiwe ate nakirala kati nga bwali mwana muto oli omukulu agira abeerayo kangira mbeera noono nzikiriza musonyiye mukkiriza tube ffenna tube nga tuli omuntu omu Unkusanyi ddala oli agira abeerere gyali nga bw'okomyewo ng'otegedde nti ensobi zibaawo n'omuntu omusango gumusinga nkusanyi gy'obeere wano tubeere ffenna omulundi gumu wana awaka. Kale muzeeyi nze ndoze nga gy'obasonyiye ebyalo byaliwo zewansindikiriza nezisalina buzibu. Naawe nkugasiwamu ku ono naawe nkusonyiddemu. Kale muzeeyi sikinako buzibu. Kale mbagaliza obufumbo obulungi n'okuzo. Nokuzo mwana wa. Amina. Amina nyo. Kale mzee zengenze. Wewa otuke bulungi. Mukama akubelekereko. Amina.
Jamila, ngezi. Kale sebo, nianziza sebo. Kale. Udu nunga siru wange. Ngambia kumfela bufeze urubuto rwinzo urutawarwa zishya badenda abantu bano bandi badi basoko kwesalira amagezi kuba oli oli tayagalizo ono tayagalizo oli bagenda kasaragatia ejakade nere warwaro kurwazi walinga ngo oli mulade ngarotegera oboroga nenga mvacho kujanja babo bali mukubuza ndagalo na byapa jebini babi buza nyi washi babuze bya bibabi kula. I think I want to see what. Bibabi kula. Ah. Katimuze ibeda munawe. Bibakunka olira maso bana bakazi babosibaki. Ah, bibaba ati bintu bize muna imbuto. Ojja kula boboli abantu bo. Abantu bangeze naba wasa. Ah, kwata goma ya abantu bogera na abantu bo. Areze mamanyi. Bwe situla gwe situka bisi. Sinanye badola muze. Bwe situka bisi ogenera abantu bo. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. But one of our bombs that they are limited to come in. I'm going to go to the house. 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 I'm going
Lwete muzijja ko chachori chachori za mwe mwe mfuna je mugenda nze mwe sagulira. Nze naba wasa. Gwa bantu gwa menji wa bajja. E nimeleza mu mwa basanga. Ateye kali mwa sinkale ngwa temwali basatu temwali basatu ngwa mwe. Bada gana ku. Oh no bodi ndo. Oh mirana ta. Agana kutta. Oni agala mutta kwa afulumye mwe nafuna yolo kutuna leta. Agala kumuba. Kulito wasesema anene wasesema bichi. One. Bala bantu gwa. Sikato limuguya singa agala kutta. Ah. Nze siri muguya jiji ne mimi. Olaba mutta yolo. Eji kaya mwa obuzeyo. Yabuza nokusuzo mwa oja agala kutya mwa lutobe. Dilako. Oh, miguya yeye ni jiza ya mubuze yobukadi. Je siri mubuye. Kwanza muaga. Kwanza muaga. Akageni kota ni muguya. Andi yele anonye wabera. Akageni kota ni muguya. Kwa yeye hangeni alifune bali kakawega. Muze ya kande chikabwa chimu mfurume. Ngambye, onu ya ino furuma. Kati muguya kwa. Si furuma, si na jenda. Nyabu wa hii musene furuma ama kakana. Si na jenda. Furuma ama kakana. Aho, she mba sabi. Mwena msituke, msituke. Mbaga,